gendobye waliwo amawulire amapya gendobye banne olutalo lwe twatandika lutandise okuvaamu bibala kiri confirmed kimaze okukakasibwa Mwai Museveni talina yadde akapapula oba aka P1 oba aka P2 oba aka P3 oba aka P4 talinyangako mu kibiina kiri confirmed omusajja talinyangako mu kibiina yadde P1 tagiina yadde P2 tagiina yadde P3 tagiina P4 nayo bwegimubanja emwe ku byempi P5 tugaye katumukale atuwe P5 naye eganye P6 eganye ne P7 negaana nolwekyo omusajja wetwogerera kaweddemu mawule genjagalo bawa ye meeting eva okutuuzibwa mu maka g'omukulembeze w'eggwanga wa Mwai Museveni njagala babulira resolution ki oba kiki kati ekiri mu pipeline kiki ekiri mu pipeline oluvanyuma lw'omusajja okuswala ng'empapula tayina what next kyenjagala okubeera nga mbategeeza abali ku the updates online page kitegeeza omusajja kaweddemu twatandika olutalo ng'olw'okusaaga ne lumaze ne luguka twabagala Kyagulanyi God Cent Kyagulanyi ayinza okubanga candidate gwagenda okuttunka naye mu 2021 ayinza obutabeera Mwai Museveni ku mawulire amatono ennyo Mr. Update genakafunako ku mawulire amatono ennyo Mr. Update amawulire amatono ennyo genakafunako ayinza obuteesimbawo Mwami Museveni oluvannyuma lw'okubeera nga empapula zimwekubyampi ne bw'okendeeza n'omugala aleeta P7 tagirina ne bw'okendeeza n'omugala aleeta P3 nayo tagiina ne bw'okka n'omugala kale P1 nayo tagiina ne bw'ogala nti kale tuve ku P1 tudde ku baby bw'oba wasoma baby class naye ebuze so omusajja bwe twogerera Bosco kaweddemu tubadde tukulemberwa omuntu ekisookera ddala amannya yagakyusizza kati yeeyita mannya malala ekyokubiri bw'ova ku mannya okubanga yeeyita malala abaali talina yadde olupapula ebbanga lyonna lyatukulembedde ne banne Kyagulanyi olyokanga n'ojja bannange Kyagulanyi olyokanga n'ojja bino twandibitegedde ddi bino twandibitegedde ddi ntukulembera omuntu atalina mpapula ba presidential candidate abazenga beesimane Mwai Museveni babadde oba kino tebakirabanga kitutamanyi kubanga omusajja talina yadde akapapula konna so embeera bwetyo bweri kati meeting gye njagala okubagamba etudde olunaku olwaleero ku ssaawa 3 ez'okumakya Mr. Update amawulire ne bagampa ne wabawandoberako nanga nti genda otegeeza abantu floating presidential candidate mulala ayina ebitabo Mwai Museveni yo ebitabo biganye awammanta biwammante Mwami Museveni empapula ziganye awamanta mpamante nolwekyo meeting ebadde mu State House Entebbe ba resolvinze bagamba batandise okubaganya ku bantu abamu wammanga kwe bagala bajje presidential candidate oluvanyuma lwa Mwai Museveni empapula okugaana era amawulire gendo bye Mr. Update amawulire gendo bye Mr. Update kati Mwai Museveni bw'anaaba ekintu akita alina kozesa science agamba nti sigenda kudda naye nga tajjidde mu kyampapula yagenda gamba sigenda kudda kantegeka okulonda kubanga bulijjo kino kye mundimandinga kantegeka okulonda but ekizibu kya empapula zifuuse empapula zifuuse empapula kale banne Mr. Update banne mbadde awo neŋŋamba nyina O level ne A level nyina diploma okuva mu Amsterdam University nyina diploma okuva mu Data Mining Technical Institute kale Mwai Museveni singa tewatuyisa bubi nandikutte ku mpapula zange artist obeene ya Amsterdam University nenjikuwa nokyusa bukyusa wano mannya gange notekawo Yoweri Lutabasirwa Museveni ne munne engeri gy'otuyisiza obubi nange sinza kukwata ku mpapula zange zennyine nnyingi nenkuhaako okimanyi Mwai Museveni kati aneegomba lwakuba nti otuyisiza bubi munnange kati singa watukulembera bulungi ne pulezidenti wa Fulani Kyagulanyi ng'obadde teweyisa bubi kati singa ŋŋamba muwe diploma eno eya journalism eya Data Mining Technical Institute muwe eki kuba kati engeri gye nnyina O level ne A level biri biba extra ebyeyongeramu singa Mr. Update nkwata empapula zange zine bidinga nti wayi musajja kanzimuwe naye ku mpisa gy'otuyisizaamu obubi kebe P7 yange sisobola gikuwa kebe P7 yange sisobola gikuwa sisobola gimuwa kuba tuli banyiivu gyali lwekyo munnange bino muneeguwa bitandika twabagamba kasitanga olumba olutalo nga lulimu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu omanya bagenda kumegga ebintu bino nno byatandika biti abantu omutemanyi bintu gye byatandikira kukwata mpapula za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne baziteeka ku social media nga bayita mu kabirizi
kasaba akwata empapula za Honorable Robert Sentamu ne baziteeka ku social media ne tugamba nti bobo taddekeza Kyagulanyi Robert Sentamu tewali tabbu naffe twetaageza Mwami Museveni be babitandika ffe tetwalina tabbu munnange era tetwandikoze eki tetwandimulumbaganye twali twesirikira nga tugamba bayasoma bateyasoma tetulina mutawaana n'eki yakola ng'akwata empapula za pulezidenti waffe nga baziteeka ku social media nga bayita mu male kabirizi guwaleetera omusajja ebizibu bino byonna eyabireetera Mwami Museveni ye male mabirizi ne tugamba gyotega amaggwa bakugoba gye bakuzza mukuteza president waffe mulisadde ku social media naffe twetaaga za Mwami Museveni tubanjiza omusajja empapula kale bwobanga toyina mpapula twakubuza what SST ni full eyo bato yina mpapula katukubuzeyo ebibuuzo bingo bituddamu what is science byonna byakulema okuddamu nolwekyo kaweddemu aka Mwami Museveni katumubuuze twagala tumubuuze ebya P7 tumubuuze ebya senior 4 tumubuuze ebya senior 6 tumubuuze tubereka tumubuuze ebyo bibuuzo bwabiddamu tumanye nti omusajja at least ayinza okuba yalingizaayo tayingirangako mu kibiina wonna tugenza confirminga nga tayingirangako mu kibiina wonna nolwekyo Mwami Museveni ne kabanga kaweddemu banange sharing live video eno njagala babuulira ku mbeera kati etuuseewo kasita olumbanga Robert Kyagulanyi Sentamu manya nti oluguddemu kyali batono banaye musooke muwere wanuke Mr. Update mbabuulire kiki kye balizolovinze ku meeting ebadde mu State House nga balaba Mwami Museveni abalabisizza nnyo olw'okuba nti ebbanga lyonna atukulembera nga talina yadde ekiwandiiko talina yadde olupapula olwa P7 era mbu Mwami Museveni yadde yateekako kabirizi atwangange mu lutalo luno mbu Mwami Museveni ne kabirizi tebakyalabaganako era amugamba kabirizi guwandetera obuzibu gowandetera ebizibu bino byonna munnaye kabirizi nakulabula nega nti muno olutalo lwotandise olw'empapula tojja kumalako n'ogaana n'otandika olutalo lw'empapula nega tojja kumalako n'ogaana olaba omusajja ebizibu by'omuleetedde ffe twali tumulese nga tugamba kasita ndaba n'emyaka gimuwubidde akatambala kasawo Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu agenda kumuwangula munnange tugenza okwekanga ng'omusajja talina kubeera ku ballot eya 2021 meeting ebaddemu ba top officials mubaddemu n'abamagye abali kulanka eya Jeno baogedde ne bakubaganya ebirowoozo nga bagamba bafulontinzaani 2021 ne Mwami Museveni bw'aba anaava mu kintu ayina kivaamu atya by 2021 presidential candidate omulala abenga ajja NRM gwene frontinga tukuba oyo n'obugere bwe wanike mubaddemu ba top officials abamagye mubaddemu ba minister abali ku state but cabinet ministers babaddemu mu meeting eyo nga bakubaganya ebirowoozo titukoze tutya kubanga Kyagulanyi atulabisizza nnyo kiri confirmed empapula omusajja tayina kati ate bwe bagadde ogenda ku Nassaloodi babeeko empapula ze bakola jjukira Nassaloodi Mr. Update yonna eyo natulinayo connection tewali mwana ayinza zibakolera era bwe baka ku Nassaloodi abaana bajja kunkubira bange Mr. Update bandeetedde wano diiru eyokola empapula z'omusajja badde baagala buwambi Nassaloodi bagisaleko bafune abamu ku gundi ku zi printers ezimu bakole empapula lwampaka naye kikyabalemeredde bagamba tuyinza zikola ate ne bazifuna ne bagenda ne baziverifyinga mu gundi mu UNEP nga teziriyo kati Mwami Museveni ali makati olutalo lumutuddemu ne batandika okubaganya ebirowoozo babakubaganyiza ebirowoozo ne badissolvinga ne bagamba nti ekirina okukolebwa okuwona ekiswalo Mwami Museveni adde mabbali wajjewo presidential candidate omulala agenda okubeera nga agenda mu race emu ne Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu era ba presidential candidate babaogeddeko awo ababwe laliwo amanya mangi nnyo agazze nga mulimu erya Ruhankana Rugunda bamudiscussinzeeko tebatuleete Ruhankana Rugunda eryo erinnya ne baliteeka wali erinnya eddala ebalidiscussinzeeko nga bakubaganya ebirowoozo ono gwe bayita General David Muhoozi CDF Commander Armed Forces neryo erinnya nalyo lizze mu kubaganya ebirowoozo nga bagamba tuleetaani okulaba nga atunka ne Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu oluvannyuma lwa Mwami Museveni okonfamingibwa talina yadde P1 P2 P3
P4 P5 P6 P7 kale mwalimu 7 tugondezaamu A level ne O level byo bireke leta P7 yokka tugondezaamu O level ne A level byo bireke leta P7 yokka ne bwe mubanja P7 tagirina so munange bwe meeting naye banga bakubaganyiza ebirowoozo kati obudde buno kyenjagala okubategeeza amawulire agaliwo mwami Museveni ayinza obutalabikira ku baloti y'eggwanga Uganda. Hot update mbadde ndudobowa update naye bwe bagimpadde ne ngamba nti abantu kanjye mbategeeze batidde okola ebya Nasalot nga bakimanyi nti we tubirabirako bwe tuti tugenda kuddukirawo misinde tugende tubiverifying nga tebiriyo ne kiba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kati mulesa alinga alimu yekka as we talk now banange twabagamba nti Kyagulanyi kino ekyamuleeta mujja kukitya banoonya ani anawangula Robert Kyagulanyi Ssentamu mubbo abuze ne kibanga as we talk now Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibanga mulesi alimu yekka yandibanga mulesi alimu yekka ani yali amanyi bannange Honorable Kyagulanyi olyokanga nojja bino twandibitegedde ddi tukulemberwa omusajja nga amanya sigage tukulemberwa omusajja nga talina yadde ekiwandiiko olaba nange Mr. Update empapula nziina empitirivu kwegamba eziri extra mune mwami Museveni ne kabanga kakoze eki kaweddemu mutandika okukuba ebisenso mutandika okusanyuka mbabulira mazima omusajja ayinza obutabera ku baloti y'eggwanga Uganda so amanya aga discussingiddwako geego kuliko David Muhoozi ali ku ranka ya General ye CDF Commander Armed Forces nojja ogattako Lwakana Lugunda bagambye nti bayinza okuleeta kwabo tugenda okukuba abo tebayinza na kuweza 1% yadde 1% tebayinza kujiweza so amawulire agaliwo omusajja empapula ziganye bagasse bagadde bagatteko awo nti oba yafunayo ka certificate mu candle making ne bagala banoonyeeyo bu certificate buno obw'olutalo lwe yalwananga bagenze okubugatta bonna nga tebuweza A level bwabadde bagezaako bugattagattaawo ne bagala bagatteko buno obupapula buno bugundi bu certificate bwazzenga yeewa ate bagenze okkizuula nga yennyini yabusayininga bagadde bagattegatta obupapula buganye ne babugatta papula ne bugaana ne bagaka tekyokola tetulina kuta kintu n'olwekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu AAK Bobi Wine kyenjagala okubategeeza yandibanga agenda kubeera unopposed ku mawulire genda akafunawo kubanga abakandidate bagenda okuleeta tebalinamu yadde amakulu ne olatu tugenda kuba mwami Museveni hands down naye ate bw'aba aleesa abo bagenda okuleeta kitegeeza tugenda kubeera unopposed mu 2021 presidential elections n'olwekyo bannayuganda mwongere okwongeza omuliro temuzikiza omusajja ye tumaze okubeera nga tumujjiisa bannayuganda omuliro mwongereemu omusajja tumaze okubeera nga tumujjiisa talina yadde olupapula kwegamba mwami Museveni mu butuufu oba mu bufunze kaweddemu mwami Museveni kaweddemu ago ge bayita amaanyi g'abantu mwe mwalutinkuula twabagamba ogobanga musajja munno oleka mwezi kuzza mwajja munnange ne mukwata empapula za pulezidenti waffe ne muzitimba ku mitimbagano ne tutabafaako because Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ali even overqualified aina degree okuva mu Harvard University Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Harvard University mu law mu mateeka yagifuna ku Harvard University. Mr. Update kano kenali e Boston nagendako ku Harvard University nendabako ku lecture omwe yasomesanga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lecture yangamba nti segirinya kino kye twagwako tetukirabanga gwe basomesanga atenga naye bwabasomesa. Can you imagine oye president wa fagendo tukulembera ku Harvard University nagendayo ngene confirming nga sebo bamutimba ne mugundi Honorable Kyagulanyi sebo bamutimba mugundi ya principal bamutimba mu office awo ngomu ku basajja abagezi era nasanyuka nyo nganti nebanga ya from Uganda nensanyuka Mr. Update nga principal wa Fesebo erinnya lye baliteeka wali mu office ya principal wa gundi wa Harvard University nga mweriri wali butendereza ne munnange bajja ne bayingira olutalo obani yabatomeza eyatomeza mwami Museveni yamuleta obuzibu no bonna twali tukufaako munnange nga twakuleka nga tugamba kola byoyagala byonna nga twesirikira
nebo wayingirira olutalo olwokwagala okubeera nga president waffe mbu mulemesa okwesimbawo najjayo empapula nazikuba ku mmeeza UNEB yennyini yasooka nevaayo negamba ti bannange Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yasoma era ali even overqualified. Mwai Museveni ne kagwamu mabirizi kale male yamutomeza naye ebyo byakomaawo kati obudde buno kyenjagala okubategeeza Mwai Museveni anoonya kyazaako kibuze bayagadde bafoojinga empapula ne bigaana kati obudde buno kyenjagala okubagamba nti president waffe yandibeera unopposed. Naye ng'ekisinga okutuluma Mwai Museveni twagala kati ate muggulako musango tugumuwa waabire okubeera nga abadde atufugga oba abadde atukulembera ng'atukulemberera mu nsobi. Ekisookera ddala yavuddeyo n'agamba nti si tabadde ye ekiri e Uganda mbu tabadde ye n'agenda n'akola Didi Polo n'asoyalinga affidavit n'agenda edda oli abadde abakulembera abadde mulala kati nze nzuuno waliwo erinnya lyeyita sima lugusunza olwo erinnya eppya eryo lyakasoyalinga affidavit n'agamba nze mwami Museveni lugusunza nze mbadde kati yenze ngendo nze nkomyewo ovuganya mu 221 oli abaddewo mbu abadde mulala kati mbu tufunye lugusunza lyerinnya lye nalabye mu mpapula mbwemanga ndi pronounce bubi ne nalabyeko lugusunza. So yembeera egenda maaso Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olyokanga nojja bino twandibirabye ddi mabuulira mazima twanditegedde ddi ti mwami Museveni ye lugusunza ero linnya ppya yakalireeta kati olwaika yadde ayagala atetenkanye waliwo ndooza mukwano gwe yenga yasoma nga ku mpapula ze kuliko lugusunza ndooza baagala bagattegatteko amannya naye no lugusunza liggireko naye tubalaba tewali kuzikiza kitegeeza tubali tukulemberwa mu nsobi. Nolwekyo Mr. Update nva consulting abalooya ne bagamba tusobola omuggulako omusango ogw'okubanga abadde yeeyita kyatali. Mwai Museveni abadde yeeyita kyatali ebbanga lyonna lyatukulembedde bannange sharinga live video eno tewali kuzikiza awo wetutuuse olutalo tululunnye ku nfeete wetwogerera omusajja tayina kulabikira ku baloti y'eggwanga Uganda kamu 2021 ye yabitandika guwa bitandika Mwai Museveni guwa bitandika twakugamba gyotega amagwa bakugoba gye bakuzza era baneza abantu bansasa okimanyi toyina yadde P1 toyina yadde P2 kale leeta report ya P5 tukuleke aleta report ya P5 tumuleke report ya P5 tukendezezaako Mr. Update kale kola bwoti Mwai Museveni leeta report ya P5 tujja at least tuyinza okulekalekamu aleta report ya P5 yokka ne munange omusajja awatuuse omusajja awe tumutuusiza twakugamba Kyagulanyi Robert Ssentamu gwogezaako okulumbagana tojja kumalako naye otawo n'olwanagana ne Kyagulanyi tosobola kuwangula Kyagulanyi tewali muntu yenna yali ayagadde okulumbagana otalw'amaanyi g'abantu n'aluwangula tewali yali akikoze. Olwekyo mwami lugusunza gwe walutandika kakati watutinkudde zaabike so musajja kati yoyo bange nti kala lete P5 abana bakkiriza leta P5 report ya P5 kusomero gye wasomera kale tuyinza okuddiriza mwe tugamba nti why olaba amini yali wa P3 nene report ya P5 tujikusaba tojiina tugalete ya P1 tojiina tugamba lete ya P6 tojiina P7 tojiina senior 1 tojiina senior 2 tojiina banange bu certificate bwayina bwa candle making ne liquid soap bu certificate bwayina nti yayigo kuikola candle ne paper bag bu certificate bwayina bwali no bu certificate bokka nolwekyo mwami Museveni wetwogerera ye kaweddemu abali ku the updates online page twabagamba wano ne tubagamba nti otandika ng'olutalo naye ng'omanyi tojja kulumalako olutalo era Robert Kyagulanyi Ssentamu awunzisa aluwangudde olw'ebiwandiiko kubanga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ebiwandiiko bye byonna birikkiriya nnyo ne ba obbi ba Honorable Kyagulanyi ne ba ogizibe bonna gye bali ne Mwai Museveni buli tumugamba leeta ogiiwo katolo kuba bakyate batera kufa nnyo bo tabalina naye ba obbiza aleta baafa agamba the late Kafumbe Mukasa was my obbi, the late Nelson Mandela was my obbi, the late Sebana we yali akyali mulamu teyamwogerako nga obbiwe Sebana bwe yafa kati agamba naye yali obbiwe sajja oyo bane mumulaba afa yaba obbiwe
Kasirye Gwanga bwe yafa nagamba the late Kasirye Gwanga kano was my OB at Ntale school. Naye Kasirye Gwanga nga akyaliwo omusajja ntatugamba nkonti Kasirye Gwanga yali OB we tekibanga nawo. Bosoma akatabo ke yawandiika bakaita Sowing the Mustard Seed. Mukiwulira akatabo ke bayita Sowing the Mustard Seed. Mwai Museveni taina wayogera kuba OBs be essomero waba yogera ku Ntale school. Ntale school essomero diri mu level ya higher institution, higher education. Tumubuuza ate wano wansi wayitawa kuba tewali muntu atuuka mu secondary nga tayise mu primary. Omukiraba nolwekyo omusajja awe tumutuusiza buli tumusaba ba OBs be tabatuwa atugamba baafa buli omu agamba yafa olaba twamulemerako nagamba the late Andrew Kaweesa was my OB. Andrew Kaweesa yafa ine emyaka 45 Mwai Museveni ine emyaka 45 kati bwe twamulemeddeko ennyo nagamba the late Sebagala Haji Nassa was my OB. Muza nti Haji Nassa atege Sebagala OB wowa ne Sebagala naye kati yamulipidde dda afa gwagamba OB we. So omusajja awatuuse tumaze okubeera nga tumufunza era wetwogerera talina kulabikira ku baloti y'eggwanga Uganda. Nolwekyo meeting egenza okuggwa ebadde Entebbe mu State House nga egamba nti mu ngeri emu bendala bakyayongera okudiscussinga balabe ani presidential candidate gwe baleeta. Badiscussize ne kulinnya eryakadaaga nga bagatuyinza frontinga Kadaaga nene baga Kadaaga teyesigika oyinza omufrontinga n'asiba omusajja gemanya asatu ge badiscussinzeeko bati amanya agalidde empanga libadde linnya erya David Muhoozi gwe tumanyi nga CDF ate n'erinnya eddala eridiscussingiddwako lyerya Ruhankana Rugunda gemanya abiri aga discussingiddwako okulaba nga balondako omu asobola okubeera nga ajja agende mu leseemu ne president waffe owa Uganda addako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mbabuulira mazima kaba kaweddemu. Olaba Mwai Museveni gwe tubale tugenda okukuba hands down naye gwe kuba mwakafaananyi ng'ate aleese abo tuba tugenda kukuba abo n'enjoka zibeetokote. So awo Mwai Museveni watuuse ensolo ku kizigo kweri Honorable Kyagulanyi yongeramu kasukaali yongera okwongeremu omusajja waali ayidde sajja ayidde. So empapula omusajja zimubuze Mwai Museveni zimubuze atetenkanyiza tola nti bayiyayiya nnyo bategedde nti wooleetera empapula zonna z'oleese tugenda kudduka mu UNEB tugamba aba UNEB mutulage kale Mwai Museveni index number yo yali ki balete tumutwala wala nnyo atubulire index number ye teweemenya Mwai Museveni tubulire index number yo yali ki ne bombuuza ye index number abimanyi omuntu atakola P7 n'atakola O level n'atakola A level ka index number kati okujonga gundi ya mukubyawo akaama ani awo ayinza omukuba akaba namugana no index number bategeeza kino kale index number Mwai Museveni kyeki ne bombuuza index number tabimanyi. Nolwekyo Mwai Museveni ne kabanga kakoze eki kaweddemu mu bufunze twandibeera ne presidential candidate omulala by 2021 agenda okubeera nga attunka ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bano bawedde dda twamaze dda okubakuba kyawedde dda tewali kuzikiza kyawedde dda musajja confirmed talina yadde olupapula lwonna bagasse ne baga nti oba tuleete bu certificate buli obwe entalo ze yalwana bonna nga bubugatta tebuweza equivalent ya A level oba O level ne P7 nga tebujiweza. Sajja naga nkoze ntya kati kyalina okukola kiri kimu kukita naye omusajja n'amanya atandise okugakyusa atandise osoyalinga savitaviti zididi polo atandise ozisoyalinga ekitabadde ewe mabega kitegeeza omusajja yewe tuli tumugisiza. Waliwo ngambye Mr. Update ogenda ku nominatinga nominatinga lwakuna waliwo nge Mr. Update mpe namba yo Mr. Update mpe namba yo empa enamba yo njagala kuweerezaayo ku t-shirt za nominations webale nnyo webalire ddala my sister Maria mwagambye segirinya wama tuwe ku namba yo fete kweweere t-shirts neyanza nnyo neyanzeege bannange abagala Mr. Update
okunominatinga kwe kubeere massive neetaaga t-shirt neetaaga bandi kintu kibeere massive nnyo owa bandi oba okoze owa t-shirts oba okoze ow'enkofiira zino zibaleeti oba okoze atukubirayo ebipande oba okoze Mr. Update njagala bandi ng'eri ku nomination yange njagala nkole nomination ensi yonna ekwate ku mutwe njagala nkole bandi mwenna mutye nominations mwenna mutye olwekyo waliwo esegirinya tuwe enamba yo tugenda kusonderako ku seneza t-shirt ate twetaaga obeere ne bandi bambi mwebale nnyo mwebalire ddala enamba yiyo ngitaddewo my sister Mariam gwoginsabye noŋŋamba Mr. Update ekintu twagala tukitambuza ola ŋŋambye bona omusaba index number agenda kujjayo AK47 era tolimbye bw'omugala leeta index number kubanga emabega awo tubali tumubanje empapula nti wayi leeta empapula zo tuzirabeko ng'ajjayo tya gaasi ajjayo mundu ajjayo BSFC ajjayo ba military leeta empapula kubanga obuwa obupapula bubiri eba O level na A level biba bintu bibiri byokka bye twetaaga ne Mwami Museveni mumugamba nti atuwe ku mpapula zo leeta empapula bbiri bwokka obupapula buyite bumenya O level ne A level obukwasa n'engalo bbiri ye kyakola ng'ajjayo tya gaasi ajjayo mundu ajjayo amasasi buneete tubali tukusaba ebyo ffe tugamba leeta empapula zo tuzirabe naye yajjayo magye mundu tya gaasi kweganoga nti omusajja abadde atya nolwekyo omusajja ye we tuli tumugisiza abali ku the updates online page Ivan Crispus Manda ange Mr. Update bandi ngenda kugisasula njagala nomination zonga za kabi atibu tezinkolera ebandi ya mitwalo 5 ebandi ya mitwalo 50 so kenkole nomination yensufu so embeera yeeyo je musemwogerere alabika ali eri mu State House agambya asagirinya omusajja empapula azina bambi oswadde bambi oswadde waliwo angenti omusajja oyo Mwami Museveni nze yali obi wange ku Taiba Girls School ai Taiba Girls School bali abawala omusajja mulekate munafuya mutuusa ku seeryo newakubadde bannange newakubadde omusajja mu binnyo naye nagambye mbu yasoma ne Mwami Museveni mbu ku Taiba Girls School lyava nawo dda naye abantu banaye temutudde mbu yasoma naye ku Taiba Girls School kyokka bannange ewama muyanja webale kubaako muyanja Shakibu Uganda onge Mr. Update tulinaawe mu mbeera yonna mwebale nnyo mwebalire ddala ndi mu kwetegekera nominations zigenda kubeera massive bambi abasondedde candidate waffe agenda ovuganya ne Kadaga gwe bayita babirye bambi akaana nomination fees zaweze abasondedde candidate waffe agenda okuvuganya ne Kadaga bambi mwebale nnyo mwebalire ddala nomination fees zaweze olwangambye nasoma ne Mwami Museveni ku Bukandula Girls School bannange omusajja mulimu ate munafuya mutuusa ku seeyo mbu ku Bukandula Girls School naye nga munebiro yabitinkuula fefaajo tumuyinaako tabbu ne nayagala alwana olutalo ne President wa Uganda addako oyo President wa Uganda addako God Sent kasita oyingira mu Kyagulanyi Robert Sentamu tabbu ngezze babuulira mazima oyo Kyagulanyi nga tabbu ezze mbabuulira mazima tolumba nga Kyagulanyi twabagamba oli muwanvu oyagala kuyimpa walumba Kyagulanyi oli muddugavu oyagala kweruka lumba Kyagulanyi mwe mumanyi embeera gundi zaalimu bukyanga yayagala alumba Amerika nga alina kasaale gundi ono zali embeera yamunyweza mbabuulira mazima embeera yakwata zali embeera yanyweza Brian White embeera yamunyweza yayagala alumba Amerika nga alina kasaale Kyagulanyi munnanga Amerika bw'obojjo ino okujja ngoze ne ziri zimabunduze zikuba ne kati mumugenda ne mujja na kasaale ng'ate olumba Amerika so ebizibu bye basanze byebye buli muntu yenna twabagamba Kyagulanyi God Sent mwajja ono ne mutinkuula ne mugamba nti empapula ntubagamba nti mutandisa olutalo lw'empapula Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu olutalo lw'empapula n'abakuba hands down nga ali even overqualified nga aina ne degree okuva mu Harvard University omanyi Harvard University Mwami Museveni agisoma mawulire Mwami Museveni bamugamba wasomera wa bwava ku ntale school nga atandika okugamba nasomera ko Simad Dar es Salaam University taina ba ogi kale usinga kale kusomera ejo amasomero go tugamba tugezezaako n'okubuuza abaaliyo kyo why oba musajja yaliyo nga afumba buugi nga yali mufumbire eyo nga afumba buugi nga kuuku ne mufumbiro yennyini tewaliyo
kubanga ezezzaako okukola save ti omusajja tabanga ayinza okubanga ku ntale sukulu yaliyo nga kuuku oba ku ntale sukulu yaliyo ng'asaza baana kuba mujje mugenderere n'abantu bano abasaza abaana ssebo nabo ssebo genda bagaba basomesa bano abasaza abaana buno bwana bwa nasali ababusaza nawanika bwati gundi flag obwana ne busala bwomugwako ng'agamba ndi ticha ku ssomero gundi kati mwalimu 7 twakoze save tikala ayinza okubanga ku ntale sukulu nga yaliyo naye nga akuuku obanga asaza baana naye tubuuzizza abaasoma ne bagaa nti tabeerangako kuuku bakuuku abaaliyo teyaliimu ti oba yali asaza baana mu baasazanga abaana taliiyo kuba singa yali kuuku twandigambye nti abaana be bamalanga okusoma bajja ne babimunyumizangako nga kuuku tugaa nti wayi musajja ate si mu ngeri emu oba endala tumutwalirawo nti yasoma tabeerangako kuuku kugakyo ekisinza okutumala amaanyi Mr. Update kwe kujja kipayo mbadde ndudde okukola live naye munnange waliwo live ekusukkako mawulire bagampadde ninga nti omusajja ye yatinkula olutawo lw'empapula tolumbanga America ng'olina kasaale mwayi Museveni twakugamba Kyagulanyi tomusobola notandika olange nti Segirinnya omusajja oba yali kuuku tabeerangako kuuku tabeeranga kasikaali kuba bonna mbabuuzizza abaana banga nti yali ki banga nti kuuku twalina kuuku kalinga kasajja katonotono asikaali ne yalinga musajja mutonotono mubasazanga abaana taliimu nolwekyo gwe watandika olutalo luno mwami Museveni nolwekyo gwe watutinkudde munnange ng'okimanyi tolina yadde empapula ng'okimanyi tolina yadde olupapula ate olumba Amerika olina kasaale munnange embeera kati bwetyo bweri gwe wabitandiikiriza bino ebyempapula gyotega amaggwa bwe bakugoba gye bakuzza jotega amagwa walwange Sharon yangambye am 26 years but Yoweri was my hobby omusajja ali myaka 95 gwogamba ali myaka 95 so embeera bwete bweri mulina okukimanya ti omusajja abadde atukulembera talina yadde ekiwandiiko ekyo kati kiri confirmed nolwekyo 2021 tugenda kubeera nga tubinkana n'omuntu omulala ennyo tukube olaba tubaye tugenda kuba mwalimu 7 yennyini naye ate gwe bagenda okufuluntinga tugenda kukuba oyo n'enjoka zimwetokote abo ge bayita amaanyi g'abantu Kyagulanyi Robert Sentamuto mulumbagananga muganda wange oli twabagamba God Senti mwe mukole save ku bantu bonna abazze nga balumbagana Kyagulanyi Sentamu muntu ki yenna eyasurvivinze Brian White embeera yamunyweza Brian White oyinza noga mu Uganda taliimu ne munnange mwali Brian White era bw'omusanga embeera gamba yanyweza saamanya nti nnumba Amerika nga nyina kasaale buli lwolumba Amerika nga olina kasaale tabwebeze oyo ye mwalimu 7 n'ebibi ebyokusoma kwe papula zimufuukidde empapula kati yegomba n'abaana bali mu P6 yegomba bali mu P5 yegomba bali mu P4 kuba bo balina nezi reports yegomba feba Mr. Update abayina O level ne A level nogatako diploma mu physical planning and system management okuva mu Amsterdam University nogatako diploma okuva ku Data Mine Technical Institute kati mwalimu 7 munnange atwegomba mwabitandika naye nga yaleetera tabu mwalimu 7 bino byonna Maleka Abiriizi ye yamuleetera ebizibu bino byonna era baŋŋambye Maleka Abiriizi bw'asigagana ne mwalimu 7 embooka etokota tewali ayagala kulaba ku munne Kaleka Abiriizi naye kaggwamu dda musajja wattu oba yaddawa oba yaddawa munnange ye embeera mwe mwabitandika banange people power mulabye amaanyi g'abantu bwetyo ne bwetugenda okwambala engule mwenna mwekange ng'engule tujambadde Kyagulanyi yabagamba buli kye mulaba nkola kirina ensonga Kyagulanyi yatugamba buli kye mulaba nkola kirina ensonga bannaye Jacinta onsesezza Jacinta ngambye bannaye gundi Sylvia Awoli yaddawa ne Sylvia Awoli yayagala alumba Amerika ng'alina kasaali banange Sylvia Awoli oba yaddawa banga yasooka edduuka ne ligwa liri yali atadde ku Forest Mall ne ligwa ne musigala mu buleega omanyi waliwo ebintu ebisigala mu dduuka nga ligudde obuleega ne musigala mu lipstick ne musigala mu hearing Sylvia Awoli yawunzika waŋŋanguse bangambye yaddukira Tanzania naye yayagala alumba Amerika ng'alina kasaali Sylvia Awoli we baleko nzijukiza Pastor ono simanya Pastor Sempa eyagala ayimba alumbe oluyimba lwaffe olw'engule nga naye atufuukidde ekyambika oba yaddawa bannange na Semba okumanya nga baŋŋamba yagwa eddalu ne banaye Kyagulanyi atakutya gwe ntya amazima ga Katonda mu ggulu atatya Kyagulanyi gwe ntya oyo ye Kyagulanyi Robert Sentamu banaye Sylvia Awoli mwe bale munzijukiza
nene yayagala Ssebumbwa alumba America nga ina kasale no muga Silivia Awoli kyolumba okimanyi omanyi Sentamu Kyagulanyi Robert Eke Bobi Wine tata Kampala wa babi omumanyi omumanyi the president nanyini Magere nanyini Kamocha namuga Silivia Awoli kyolumba okimanyi munange Silivia Awoli yawunzika awanganguse kati naye Sebagamba ali bweru wa ggwanga banaye omuntu ali Tanzania babweru wa ggwanga era bamukubira mbo abanamawule bamugamba wayi waddawa ndi abroad banaye Tanzania teba abroad Sebo mbagamba mbo ali abroad yeye mbeera munaye yabitandika Silivia Awoli naye yawanganguka to yadduka naye ali Sebo nayagala mbo alumbe ne batomeza Zali najja nayingira nayagala alumba America nga ina kasale mbu Zali mbu ayina following nene nnyo ku Facebook mbu yasobola onale Robert Kyagulanyi Sentamu Zali twakuba Zali oba yaddawa banga kati ayambala element alinga wa boda ye muntu akuyitako nogamba musana guno muntu ayambadde element alinga wa boda kiki atenga wansola ba mukyala ayambadde boda kumbe munemu ayina okutambulira twakuba Zali banga n'okuddugala no yadduga n'eri kalaji yaliko nga mweru yamugwako dda kulumba America ngo ina kasale mama mabugo yaddawa naye yali atufuukidde ekyambika nga yambuka bwakira mama mabugo oba yaddawa twakuba mama mabugo ne tukuba mama mabugo bangamba nti ennaku zinatambulira na mu spasio mwe yadda ono motoka bayita spasio gosagana Kyagulanyi gwe oyo Kyagulanyi Robert Sentamu omubuuza Brian White yatuka n'ogamba nti ali mu intensive care ewaka zinalisema nga intensive care ya waka nasoka gira ku Brian White intensive care ye waka munenga tumuga Brian White kiki munange ndi ku intensive care waka osolo kubera ku intensive care waka oyo Brian White naye byamutabukira kulumba America ngo ina kasali twabagamba nga temuulira nolekyo oyo Robert Kyagulanyi Sentamu Eke Bobi Wine bwe tugenda okwambala engula abantu beewuunya strategies ki ze tukozesezza okulaba nga Mwai Museveni tumupondoosa tumufunza ne tumutuusa ku level etuuka n'okugamba nti ati soba sandi esimbyewo munnange maanyi g'abantu tosaganga na maanyi g'abantu amaanyi g'abantu ly'eddoboozi lya Katonda bwe tugenda okuwangula obukulembeze bw'eggwanga Uganda Blood Daylight Revolution eyaffe egenda kubeera Blood Daylight Revolution misana tuku omusajja tumutwale nga kaguddeyo abali ku the updates online page nolwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo ambuuzizza nti ate gundi yaddawa eyagamba nti mbu yatuuka ku airport mbu yali asuubirawo president mbu n'asangawo Mr. Update oyo munaye kati ye presidential advisor ku ngamiya gwe tubuuza nti ngamiya ziriyo mmeka eyo chimpanze ziriyo mmeka leopard ziriyo mmeka oyo twamufulumya dda twamuzza muzu tumubuuza amazike gali yameka twamuzza muzu kasolumba Kyagulanyi kibuga okyegobamu wekka twamuzzeeyo munnange era kati wabaawo abalambuzi nga bazze nga tumukubira game park kyesinga muzi chimpanze amazike gasinga kubaawa munnange ye yabyereetera munnange ate femune twalina tabu nolwekyo embeera bwete bweri abali ku the updates online page teri kuzikiza Mwai Museveni kaweddemu wetwogerera tayinza obutavuganya 2021 Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu n'abeera unopposed oluvannyuma lwa Mwami Museveni okubeera nga empapula zimwekubya mpi kale tusembye ne tugamba kale leta P5 alete P5 report ya P5 yokka tumusonyiwe alete report ya P5 tumusonyiwe tugambe nti kale yasoma bwaleta report ya P5 tugambe yasoma P5 tajina P3 tajina P1 tajina kale tugenze ku top kale tugambe nti kale yagenda mu top oba mu baby oba mu middle byonna talina yadde olupapula bannange abaffe ne wankubadde Uganda ne
oba katisi ku mpapula ezo z'oleeta middle togiina top togiina baby togirina P1 eganye P2 eganye P3 eganye P4 eganye kati mwami Museveni budde buno bw'omusaba P7 omutume Masaka ku bigere obanga ddidde kubaba oli abuliddwa baby n'abulwa top n'abulwa P1 P2 P3 kati omugala leeta P7 kibanga kukwata kiro bisatu n'ozitika omwana omuto eyakazaalibwa n'omugala nti weetike P7 bw'ogimutuma nenga mune yabitinkuula bantu bano nomula Mr. Update nseka bwendi omusanyufu abantu bano batandika olutalo nembabuusa nembaga bannanga olutalo nga luli mu Kyagulanyi ludde ebbali olutalo lwonna nga luli mu Kyagulanyi ludde ebbali ne balemerako kati labibire emusajja ebimuviiriddemu talina mpapula kati yalowooza nti bwasoyalinga affidavit mbu tusobola omusonyiwa nedda wasoyalinze affidavit erinnya eddala lyetubaali tutamanyi n'osoyalinga affidavit kitegeeza kati n'ebiwandiiko ebyo bye yasoyalingiddeko affidavit erinnya eri alireete tulirabe ereeta erinnya eryo lye wasoyalingiddeko affidavit nga liri ku biwandiiko byogamba nti obina tubirabe naye buli tubasaba empapula tiyagas bwe tubasaba empapula n'olwekyo tukooye enough is enough ye mwami Museveni kaweddemu n'olwekyo NRM kati eri mu kunoonya presidential candidate ate gye kinaggwera presidential candidate nga tebamufunye olwo ng'ekala aleete nti yasoma Kalimwezi waliwo ensoma eya Kalimwezi ey'omukyalo gy'ogenda ku kyaki n'osoma ne musoma okusiibulwa kw'abalwadde ne musoma waliwo okusiibulwa kw'abalwadde waliwo omujiji waliwo confirmation kale leeta confirmation leta confirmation tujigatteko certificate joina mukola kando ne paper bag ne sabuni wamaze tulawo batusobola okuweza P7 kala alete ebyo muddide mu Mr. Update leta confirmation n'okusibulwa kw'abalwadde ne katikisimu wao ne gobayita Kalimwezi bade mu mpabule mu ne Kalimwezi ne Kalimwezi tubigatte tomanya osanga tuyinza okubeera nga tuweza naye sikakaseera ndabanga ne pitwe batewera bogatta omujiji nogattako confirmation nogattako Kalimwezi nogattako okusibulwa kw'abalwadde era abamu P1 bwe tubigatte ebyo biwandiko biweza P1 atengera P1 ero ebakiba kikyabulamu so munnange omusajja awe tumutusiza mwami Museveni ye yatandika olutalo munnange kati lumutuddemu munego wabitandika netukugamba munnange Kyagulanyi Golumba Robert Center nze Mr. Update mbadde Boston nagenda ku Harvard University ng'erinnya Robert Kyagulanyi Center bali timba mu office ya principal the head of studies Amsterdam Harvard University nga munnange erinnya Robert Center mu Kyagulanyi mweriri ng'omu ku ba student abayita obulungi ennyo nembabuusa wano nembaga bannaye temugezaako kulumbagana America ng'olina kasaali nda mwami Museveni ebikuviiriddemu bigenza okuwunzika nga gwe atalina mpapula bigenza okuwunzika nga gwe atalina mpapula kayateba Mr. Update fate tuzirina naye njira nembikula ku mpapula zange nensaka nengaye kyoga mwami Museveni empapula zange bwazirengerako kati antya n'okuntya ate singa tewanyiiza oba singa totulugunyiza bannayuganda nandikutatisi eno diploma gye nnyina mu journalism gye nafuna ku Data Mine Technical Institute nenjikuwa naye nkulinako obusungu sobola gikuwa singa bayita tulugunya singa bayita babana baffe singa bayita tulugunya president waffe twandyekozemu buli muntu ganti wayi musajja tumutetenkanyize empapula ayinayo P7 girete ayinayo gundi ka certificate konna kaleete tugattegatte tuwa omusajja ayite watisi yetetenkanyi nandi badde mbayita Mr. Update nandikoze wano live ayinayo akapapula k'omujiji ayinayo ka certificate mukando ayinayo akapapula konna kaleete tugattegatte tuwa omusajja munnange abenga asobola okubaako kyayisaawo naye tuli banyiivu gy'oli tetusobola naga tugattegatte nga terosondera wano abantu twani musondedde empapula ye yabitandika bino byonna bannaye totandikanga lutalo na Kyagulanyi mbabuusa bulijjo ne mugana okuwuliriza nembabuusa nemaga totandikanga olutalo ne Kyagulanyi kati embeera gye tulimu yeeyo ayinayo olupapula lwonna walonga Mr. Update omusajja tumusondera empapula bwe mutuusizaawo
bange Mr. Update tusondereyo omusajja empapula nze nyinayo ka certificate ka candle making nze nyinayo alwagambye yasoma omujijimbo agenda nayo musondera kale bugaye musaze ne bantu mwe mujoga mutu musondere empapula alright ino parliament egenda tunyumira bannange nga mwinamu abasajja nga ba Mr. Update nga tebababowa bana ne mulaba ndi omusanyufu ne mulaba ndi omusanyufu omusajja yatandika entalo zino yenyini yazitandika mu M7 ezebiwandiiko ng'ayita mu maleka birizi agenze okuwunzika nga bimukyukidde. What goes round comes round. Munaye kati bwe kiri Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yate yemenya bagenda ogenda mu UNEP ng'ebiwandiiko byonna gye biri ng'ate biri substantial. Kakati musajja atu Mayi M7 yebiwandiiko katumukwatibwa nnaku bantu banga tusonde empapula banaye nsonda bulijjo naye ekyempapula kyo nkiganye sijja kuzisonda ekyo kyo ŋŋanye sajja we tumutuusizza kati tumaze okumufunza ye yatandika ebintu bino nolwekyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kuyitawo nga tavuganyiziddwa bulijjo tubagamba tufumba nga temukkiriza ndoza mutandise okulaba tutandise okujjula tutandise okujjula nanti Mayi M7 bino muneguwa bireeta munnange abazungu bagamba what goes round comes round kyagenda kiti Honorable Kyagulanyi ne muleeta ezize kati kigenza okudda ng'omusajja yatayina yadde wamma Joseph oyogedde bulungi no weapon against Bobi Wine shall prosper. That's a very good statement. Thank you so much. Tewali lutalo lwonna oba kyakulwanyisa kyonna ekijja okwaŋŋanga pulezidenti waffe kiyitewo kiyitewo so embeera bwete bweri abakatwegattako abali ku the update online page bane abaŋŋambye ssente za bandi nga siziraba bane nammwe no mujubisa Mr. Update balange Mr. Update onkole kankutereko wama ssente za bandi bane nyina okuba ne bandi Mr. Update ku lunaku lwa nomination ze nyina okuba ne t-shirts nyina okuba n'ekyuma ekisinga okuba njagala ekyuma kikube ne Mayi M7 gyali bamugende nti oyo agenda okwewandiisa ye Mr. Update bangambye mbufudufudu amwazike ku mpapula ate zibuzooli kati fudufudu yadde konfirimansiyo tagirina yadde ki kati ate zibuzooli ate fudufudu azijjewa naawe fudufudu ate yazijjewa nolwekyo omusajja awe tumutuusizza yatandika olutalo lw'empapula bigenza okuggwa nga ye yatayina walwambuza when the nominations 15th and 16th ne Mr. Update ngenda genda 15th njagala oluguudo lwonna lubenga lwakayakana oluguudo lwonna lwebayita Gayaza Road oluguudo lwebayita Kyebando Mpererwe Kawempe North Kolwo erina okubeera nga emyamyansa nga Seggirinya Muhammad agenda okunominatinga nolwekyo Mayi M7 meeting eddako nayo nja kubangi babuulira eneebezzeeko naye nga sofa amawulire agaliwo ayinza obutalabikira ku baloti ya 2021 ekyo nno kyongere okuwa abantu mwenna abaagala okulwanagana ne Kyagulanyi nti bw'olwanagana ne Kyagulanyi oyinza obutamalaako era gundi Morris oyogedde bulungi okalya ddakaddadda Mayi M7 awo atuuse Mayi M7 awe tumutuusizza eyo tuvudde wala nga Mr. Update batugembo bakuwadde Range Rover Range Rover ngevaawa Range Rover nga ani yagituwadde so embeera bwete bweri naye nga bambi mwebale nnyo mwebalire ddala Mr. Update nange ndi mu kweteekateeka njagala nnyingire Parliament y'eggwanga Uganda mbalage omuntu bw'alina okukola nga memba wa Parliament tulina omukisa ffe ba MP abagenda okuyingira mu Parliament y'eggwanga Uganda Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okuggulawo Parliament yaffe can you imagine bannange temumanyi ssanyu lyempulira anange nga basamimu malende tutudde ba Mr. Update nga batudde nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ajjudde zichepe agulawo Parliament agulawo the 11th Parliament egenda kuggulwawo Robert Kyagulanyi Ssentamu awo kawo mwenna buli omu walinze buli omu mwenna we mulinze
first speech eya president waffe ng'atema ensonga bannange olunaku olwo ndwesonga bannange ate nno tebula bbanga ddene myezi egi kagwemu myezi 3 olwo basagirinya tuli wali tutudde president wa Uganda Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agulawo 11th parliament bannange teri kitasoboka mu maaso ga Katonda olutawo lwaffe twalukwasa Katonda. That's why mulengera buli lunaku tuwangula nabagamba nti mu NUP fe tetuyinaamu failure. NUP fe from A up to Z tuli ba winner. A up to Z tuli ba winner NUP. Mbabulira mazima fe tuli ba winner. Ani yali amanyi tituyinza tuuka obudde buno nga Mwai Museveni empapula zimwekubya mpi nga ye buli gyasaba banne empapula ate nga ye yatayina akaluke bagamba aje agambye Mwai Museveni ya disqualifyinga Agina Santege Sebagala mulese eyo nti Agina Santege Sebagala teyayina empapula bigenzo okuwunzika nga ne Mwai Museveni empapula tayina. Ani yali akisuubira ebyo nabivuddeyo ku mulembe guno Omwagulanyi nti Mwai Museveni tayina empapula. Nolwekyo mube bagumu banaye abantu abali naddala mu zaabuwalabu abantu abali e Bulaaya abali mu Amerika bw'obanga osobola tiketi yo enejja nga president waffe alayira osobola ogigula mu advance oba ne mutandika ogisondako kati tiketi eyo tandika ogisondako kati kubanga njagala mugire mu business class tiketi tandika okugisonda kati mutandika okusonda kati tiketi za mweze ennyonyi nga mukomawo wano ewaka ate onalebeera manyi nti ajja baweereza ennyonyi ziba kime ziri zikabaage abali mu Amerika ennyonyi zijja kujja ziba kime abali Take zijja kujja ziba kime abali mu Europe ennyonyi zijja kujja ziba kime mujje wano nga tulayira nangayi Katonda wa Nuupu teyeebaka Katonda wa People Power teyeebaka Katonda wa People Power teyeebaka bomwaka faananyi Honorable wa Eddie Mutwe wali beetala Mr. Update wali wendi mu parliament y'eggwanga Uganda nange ntudde Bashami mu Malende batudde bakawali Abubeka bakazibwe Bashiri Mbazira kaziwe no yadda ngamba mbusegirinya tuteyo ko lunaku tugende tulambule ku bifo byaffe tunatuula kazibwe onosibente ku gaali mutugende tulambule we tunatuula adaye kazibe Bashiri neba naye mugenda kunyumirwa ko nga Mr. Update ndayira nkube ekirayiro nga president wa Uganda Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu atudde wali olubagamba katuyite Mr. Update akube ekirayiro kye mu maaso ga president ono Mr. Update nkube ekirayiro ala bannange Katonda wa buyinza Katonda wa buyinza olwo abaana baffe babaddeyo mbiyumba bya Buwalabu olwo be ba boss Honorable Kyagulanyi yagamba nti bwafuuka president wa Uganda mwababadde ba boss temugenda kuda mukubeera ba boss issue ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okwempowalinga bano abantu bemulabanga abatayina makulu bayagala okwempowalinga kati mwe bashagala bali mu nsi za Buwalabu twagala tufune ba ambassadors nga abadde kadama ambassador ina kubanga abadde kadama ambassador agenda okuberanga obera ambassador wa Jordan oyina okubanga obadde kadama ng'omanyi obuzibu bw'abaana ambassador wa Abu Dhabi oyina okubanga obadde kadama ng'omanyi obuzibu bw'abakadama ambassador wa Omani ng'obadde kadama kati bana abaana babadde mbiyumba nga tugamba fulume ekiyumba oli ambassador mujja kwekanga nga tugamba ekiyumba kifulume genda president appointinze gwe ambassador kati gwe abadde mu kiyumba olaba okifuluma omuwalabu omuwajjambo omuwalabu jambo mbagambye ebyo byonna bisoboka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yeyo Uganda empya gyayogerako to empower bana abantu bemusuubira nti balina makulu bayagala okubeera nga ab'empawalinga kyovalaba nga Honorable oyagala akwagale bakunyome omuntu yenna anyoomebwa Honorable ye gwasinga okwetaaga because tayagala muntu kumunyoomebwa tayagala muntu kumunyooma
kasita banyooma omuntu yenna anyiiga nnyo n'agamba banyoomye Segirinya tubalumyemu tukoleyo kapoozi temwakalabye kapoozi temwakalabye presidential pause Mr. Update nzani afuna presidential pause mwakalabye ne musanyuka ne mwa Mr. eyo pause kasita nagifunye ne bwenfa Mr. Update ze sina kyemmanja nyina kyemmanja negombye ne mwa Mr. Update mama wesimye munne nange munne nalabiddawo nga nfuna ka presidential pause munne kazze buzi ani yali akisuubira ekyo ne banayo nalebo Kyagulanyi we bali kutwagala bannange Fadi Mpanga angambye Mr. Update you are a true revolutionarist. Oh, thank you so much. Presidential pause ndoza mwagirabye pause was perfect. Ebiruma boss kwezo pause boss kabereri nazirengera naga nti bannange Mr. Update nabasoseyo mu kwambala engule kasita nafunye pause Nalebo Kyagulanyi, thank you so much. We wali kubeera musajja olaba abantu bonna banga Mr. Update go wesimye Kisembo Sylvia ngambye it was perfect. Thank you so much. Ongambye it was perfect. It was marvelous. It was massive. Thank you so much. Thank you so much. Mwe bali kunjagala abasigadde bali ku byabwe Mr. Update gwe twagala bambi we bali nyowe bali ddala so kyenjagala okubategeeza olwange Mr. Update pause yabuzemu wabadde mumpi nnyo alale era muwanuuza ati president American height ekyo namwe mukimanyi olwange Mr. Update pause eyo ye gundi ye profile pic yange actually kambatereyo ka pause mugikosenga profile pic kati president American height kati yagenze nafuna pose ne Chinese height ala president ndo nawe mbu Chinese height plus American height equals NUP ekyo mbadde mukimanyi nolwekyo embeera bwete bweri onalebo Kyagulanyi buli mwagambye bannaye webale nnyo webale ddala webale kuwa Mr. Update ka pose nzani fe tayagala Kyagulanyi tetumwagala naffe oli mutuufu nnyo omuntu katayagala president waffe naffe tumwagala so embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page nti Mwai Museveni yewe twogerera kaweddemu kati ate mugenda kulaba ekitabangawo mu maaso awo twagala okukola zino nominations mugenda kutya ate mulinde presidential nominations ya Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu nga yewandiisa byonna ebyo byonna mugenda kutya mumwekumire ku the updates online page buli kimu mugenda kubeera nga mukifuna eyo Uganda empya gye twogerako Uganda empya gye twogerako twetaaga Uganda egenda okukolera abantu twetaaga Uganda erowooza ku munaku twetaaga Uganda erowooza ku munaku Winnie Diana agambye mbu pause yabadde down to earth ngenda basiibula bannange olaba Dina Diana walumba America nga ina kasaale mbu pause mbu yabadde down to earth mulokoba Mr. Update anti na Mr. Update engeri gyendi omumpi that's why ndi down to earth kigenderere munnange kigenderere nolwekyo mwebale bannaye kunjagala mwebale kumbeereramu naye mbabuulira Segirinya nga bwenzize ngamba buulira bye ngendo okukola mu 100 days nga nyingide parliament y'eggwanga Uganda era bwe ngendo okubikola ekisookera ddala youth empowerment eyo endi ku mutima wano Segirinya okulaba nga twempoweringa abavubuka okulaba nga babeera mu mbeera eyeyagaza twetaaga okulaba Mr. Update ndi ku bana bafa bali mu nsi za Buwarabu mwe ngenda kubafiirako mbabuulira mazima twetaaga salary increment eri abaana abali mu nsi za Buwarabu awo nfiirawo Mr. Update awo nfiirawo olange Mr. Update tutereyo ekifaananyi kyakapoozi tukikozenga profile pic ngenda kibateerayo ekyakapoozi mukikozenga profile pic nembadde nkyabatemera my 100 days nga nyingide parliament y'eggwanga Uganda twetaaga abaana baffe babeere empowered omusaala gw'abaana abo gwongezebwe baana bali bubi
abaana bali bubi bana bafuna akasente katini balowoozebweko twetaaga MP omukyala n'omwami aba diaspora yeetaaga representative kubanga mukola omulimu gw'amaanyi nnyo abantu abali mu diaspora mutuweereza obuyambi mutubeereramu ebbanga lyonna but temulina representative ate embassy tezikoze mulimu gwazo gwe zirina kukola kitegeeza twetaaga MP omwami n'omukyala nga ba diaspora era eyo mata nze ngendo gitebolinga ku fulo ya parliament waliwo ngambye Morisa ngambye omwana babiri gwe twadde tusondera eyesimbye Kamuli Kadaga byakomyewa munnanga omwana sente zaweze mwebale mukwatizaako sente zaweze mwamusondedde miliyoni emu emitwalo 4 miliyoni emu emitwalo 8 Mr. Update nengattako emitwalo 2 neziwera miliyoni 2 ze yabadde yeetaaga kuba yadde alinawo kakadde nomination we yawezedda emwe bagumu omwana afoli gwe twali tusondera agenda ovuganya ne Kadaga bambi nomination yaweze era buli eyasindikidde omwana oyo bambi mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba Allah abasasulemu musera buli eyasindikidde omwana oyo akasente mwebale nnyo mwebalire ddala mbadde nkyabagamba nti olwaleero abaana bafaabo abali mu nsi z'abawalabu beetaaga empowerment beetaaga okufiibwako ne gavumenti ya Mwai Museveni ebadde tebafaako abaana bafaabo Mr. Update kanyingireyo ntuuse eddoboozi ly'abaana baffe abali ku kyeyo abaana baffe abali ku kyeyo beetaaga okuyambibwako beetaaga okulowoozebwako ne babadde bakaaba nga tebalina aboogerera mufunye eddoboozi erya Mr. Update amanye ebizibu byammwe kanyingireyo mugenda kulaba ekiva mu mpale ey'ebiraka ekyokubiri ngenda kulwana nnyo Mr. Update okulabanga atisse ekitone nnyo mufuna miliyoni 2.5 kisoboka kubanga bano bagundi ba agent ababatunda eyo mbiyumba by'abawalabu essente zino bazibawa bone baba wako ntono ne balagira omuwalabu muwezi oyagadde gwe zoba osima zoba omuwa ebyo twabikoye twetaaga omwana ave wano nga asayinize contract tyagenda kufuna miliyoni 2.5 miliyoni meka nti 2.5 ti 2.5 nti ye kiwedde obo kiraba kiwedde 2.5 omwana waffe zagenda ofuna omwana agende mu nsi z'abuwalabu amanye nti omwezi asobola okulabirirako famire ye ate ne naafissako kaafissa ne abaana baffe ne babanga bafuna akasente katono abaana baffe ne bafiira mu nsi z'abuwalabu teri ayamba teri abafaako kati muluguddemu bamaze okufuna representative bannange bwe nafunye ka tiketi kano abasinze okukaaba amaziga mbabuulire nga bo baawulidde bubi babadde ba agent abatwala abaana mu nsi z'abuwalabu bagambye olaba Seggirinya abadde atuteekako tabo nga Lord Kansala olwo bwafuuka omubaka baba ba agent kaweddemu ba agent abatwala abaana mu nsi z'abuwalabu kaweddemu mama ebyo mbadde mutulugunya abaana temubafaako era gwe agent eyakwalula esiiridde kino mbabuulira mazima this is reality yakwalula esiiridde gwe agent okutwala omwana waffe wano omututte ebweru tetukiinaako tabo but agenda kufuna sente mmeka miliyoni 2.5 bajja kukola ekyo nkiddamu wano because ebyo parliament yebisalawo Mr. Update gye mwasindise entuule parliament yebisalawo Mr. Update gye mwasindise entuule waliwo naawe mudde Morisi ye Mulinzi Johnson awe mudde ono katumusiibule peji yaffe munaye Mulinzi Johnson tetuwemulirako ono tulaba nga twambadde engule baayi oyo agenze to kagalo nkasoobezza oyo awedde eno peji mune tetuwemulirako ne bwe tubaako ebitunyizizza tusigala nga tuli ku mulamwa mbadde nkyababuulira ba agenti mutandike kati okwekolamu zi meeting mugambe tukoze tutya Seggirinya ayingidde parliament kubanga ne bwe mulaba abaana bannwaniridde baana bambeereddemu bagambye naffe twetaagayo representative naye abaana bali tebafiibwako mbabuulira mazima mwana n'alwala tawulirizibwa omwana n'afuna ekizibu teri amufaako ba agenti manyi muli ku bunkenke munnange ngenda kuyingira parliament ate ministro ya Labour ministro ya Foreign Affairs mwena mwaka mmwe kaweddemu Seggirinya kasita nnyingira ezo ministry zibaye tezikola nga nnyina zeekalakasizako bwekalakasiza but ngenda kubeera memba wa parliament kati kinetagisa zeekalakasizako nga tulagira ndagire ekirungi tulina omukisa gumu ti Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okubeera president ezo ministry Honorable Kyagulanyi agenda ziteekamu abantu abakola naddala eya Foreign Affairs Honorable gikyuse ogiteekemu abantu abakola
Ministro ya Leba Honorable Kyagulanyi ogiteekemu abantu abakozi. Ate amateeka gana abaana ge basayininga gaddemu gakyuke nga bagenda mu nsi za Buwarabu. Kisooka abaana abo contract zibeere za mwaka nga bw'aba yagadde okulinyuwalinga akola ki asobola okulinyuwalinga ezibeere za mwaka. Naye abaana contract myaka 2 ayagala okulaba ku bafamily tebamukkiriza, omwana afiirwa taata we tebamukkiriza genda kuziika, n'afiirwa omwana we ne batamukkiriza kuziika, n'afiirwa maama we ne batamukkiriza kuziika. Kanu imagine gomanyo omuntu omugamba nti taata we afudde, maama we afudde, omwana we afudde, Omwarabu n'amugamba keera okole. Bane tekiriyo ekyo mbabuulira mazima. Kitegeeza omwana tajja kukola ng'ali happy. Yafiiriddwa maama we, yafiiriddwa taata we, yafiiriddwa omwana. Omwana mumukkiriza ajje aziike, ajja kudda kubanga omulimu akyagwagala. Naye toyinza kutwala baana baffe ne mubafuula ensolo ne mubateeka mu mayumba eyo ne mubatulugunya. Abawarabu tuli basanyufu nti muwa abaana baffe emirimu, naye akasente ke mubawa katono nnyo. Akasente twetaaga kawongezebweko, abaana abo bakolenga nabo bali happy. Agenda okulwanirira ekyo ye Sseggirinya Muhammad. N'olwekyo gwe omwana ali mu nsi za Buwarabu, omwana ali mu nsi za Buwarabu nkutegeeza mwafunye omulwanirizi w'eddembe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu webale nnyo webalire ddala bannange NUP Executive Committee oba NUP Electoral Commission mwebale kuwa Mr. Update card eno mwagiwadde abantu the suffering Ugandans abali mu nsi za Buwarabu. Kadi eno mwagiwadde maama atunda gonja, maama atunda kasooli, maama gobagobaganya mu kibuga, maama atayina bwali, maama agenze mu ddwaliro n'atasangayo ddagala. Eno kadi gwe mwagiwadde because issue yange egenda kubetambulira ku ebyo ebintu, egenda kuba kwetambulira. N'olwekyo mufunye eddoboozi abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu erigenda okubeera nga libalwanirira. Tugenda kutandika Honorable era nkusaba bwe tuba twambadde engule teekayo ba ambassador abali active. Mwami Museveni ba ambassador be yateeka mu nsi zonna tebalina makulu, tebalina kye bakola. Ba ambassador bonna bafu. Bana baffe bafuna ebizibu, n'agenda ku embassy ya Abu Dhabi tafuna buyambi, omwana n'agenda ku embassy eya Jordan tafuna buyambi. Abaana bafunye ebizibu. Malaysia tunayo ambassador, abaana baffe bafuna obuzibu e Malaysia. Mr. Update goba kubire endulu tuyambe, twagala amaziga gakome. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ba ambassadors bogenda okusindika mu nsi ezo basooke bafune mu kye bayita induction, basomesebwe kiki kye bagenda okukola. But okusindika ambassador atalina makulu tusigala nga tuna kye tuyambiddwa. Nekye manyo Honorable Kyagulanyi Ssentamu eyo enteekateeka ogiina ey'aba ambassadors ate basooke bafune kye bayita induction. Kubanga ambassador abeera ali presenting ansi ne bano ambassador bali olwaliro babeera mali mu office ne banyenya amagulu tebalina kye bayambye eggwanga Uganda. Olwekyo abo ba ambassador tetukyabeetaaga mu office. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda bawamba ambassador abamanya ebizibu byammwe nga bali active, nga omuntu bw'aba agenze ku embassy bamutwala ng'omuntu, because omuntu bw'afunira obuzibu mu nsi mwali ey'ebweru bw'agenda ku embassy abanga atuuseeka. Naye olwaliro ofunira obuzibu Saudi Arabia n'ogenda ku embassy ya Saudi Arabia ate kyosanga ku embassy ya Saudi Arabia nga kisinga ate ekibadde mu kiyumba n'ogenda nti bannange kikikyo. N'ofunira obuzibu Abu Dhabi oba Dubai n'ogenda ku embassy ya Abu Dhabi ate nga kyosanze ku embassy kisinga ate kyolese mu kiyumba ky'Omuwarabu. Kyonganga ate omuntu bwe yantuse ku embassy yandibadde nga atuuseeka. Mbabuulira mazima, because embassy representinga eddoboozi ly'omuntu oyo abali mu nsi eyo. Gwe mulimu gwa embassy okurepresentinga eddoboozi ly'oyo munnansi ono ambassador gy'ava, gwe guba omulimu gwa embassy. Era kye kyaziteekesaawo ne embassy zaafa tezina makulu, tezina kye zikola. Olwekyo twetaaga embassies ezo. Honorable Kyagulanyi ba ambassador bogenda okuweerezaayo bafune induction. Airport y'Entebbe tugenda kugimenya tuzimbe airport empya etukagana n'omutindo. Tulina enteekateeka ezimba airport eziwera 6 mu ggwanga lye bayita Uganda. Honorable Kyagulanyi eyo master plan agirina ey'okuzimba airport eziwera 6 mu ggwanga Uganda. Tubeere ne airport Entebbe tugenda gimenya tuteekewo international airport, but airport eriwo olwaleero erimu ebiku, erimu enkukunyi. Airport